all aware, we are being trailed by the military and the police. I am convinced now that they are after my life and the lives of very many comrades that we work with. This morning, we were blocked from accessing the venue in Kayunga, and indeed we were not able to address the people. The police diverted us to a muddy road that goes through the village. But again, as soon as we got back to the main road, they attacked us with tear gas and live bullets. I'm sad to inform you that my close associate, producer Dan Magic, who was seated right next to me, tried to save me from a tear gas canister, and unfortunately, it hit him instead. It split his face and removed his teeth. He has been rushed to hospital. In the same way, the head of my security, Afande Kato, who was trying to guard me very closely, was hit and almost lost his eye. He's also been rushed to hospital. When we proceeded to Jinja, when we reached Jinja, as you all saw, we were blocked at the military. Right from the new bridge, diverted to the old bridge. But even when we got past the old bridge, they diverted us to this village road that we are in right now. But when we got here, the police and the military shot at us. They shot both my tires and they aimed at maybe Honorable Zake or my driver. This one you see here is a bullet hole. Honorable Zake missed it narrowly, and so did my driver, and that's why my driver does not understand himself right now. So we were supposed to campaign in Jinja today and in Kamuli, but as you see, we are completely stuck. We are hampered. The military and the police under the command of the RPC have shot at our car, shot both our tires, and we are stuck, and therefore unable to proceed with today's program. We are, however, going tomorrow to go and face the Electoral Commission. We want Mr. Byabakama to tell us who is in charge of this election. Is it the military and the police, or is it the Electoral Commission? When more than 100 Ugandans were murdered by the army and the police, by people who were not putting on police or army uniforms, the Electoral Commission kept quiet. When we were pepper sprayed on the campaign trail, the Electoral Commission kept quiet. When I was arrested or abducted from the nomination center, just a few meters from Mr. Byabakama, the Electoral Commission was silent. Yesterday, when 5 people were murdered by the police, the Electoral Commission was silent. This morning, when our colleagues were brutalized, the Electoral Commission silent. Now we have just survived the bullets, as you saw on camera. I know the police spokesperson will come and try to explain it in whichever way he wants. But you saw that our targets, our lives were targeted. The Electoral Commission is still silent. So we want to go and get answers from the Electoral Commission tomorrow. Therefore, we are going to the Electoral Commission tomorrow to ask questions and we want answers. Thank you. Muruganda. Basebo ne banyabo. Bwe bannamawulire. Njagala okubeebaza olw'okutambulanga naffe wakati mu katyabaga obulamu baffe mwe butambulira. Tubeebaza okutukumirako kamera zammwe. Kuba singa oba oli awo tetulina kamera zammwe zitunulire singa baatutadda. Kati ntandise okikkiriza nti Museveni yalagira abasajja be kutta nze nakutta bannange be tukolagana nabo. Mwakirabye olunaku lwa leero bwe twatuuse e Kayunga nga tugenda okukolera kampeyini yaffe, amagye ne poliisi baagadde ekkubo ne batulagira tuyite mu makubo malala ga mu byalo. Naye era ne gye twayise mu byalo twabadde twakatuuka ku main road ne bajja nga batugobereza obukebe bwa tiyagas n'amasasi. Kwabadde ng'okuyimirira okubabuuza lwaki bakola ebintu eby'obumenyi bw'amateeka. Baatandise kuba bantu masasi. Abaana bangi abamu be tukola nabo n'abalala batuuze ba ku byalo ebyo bakubiddwa amasasi bangi mu magulu. Kyanaku okubategeeza nti producer waffe producer Dan Magic gwembeera naye ku lusegere mu motoka yange era eyabadde agezaako okuntaasa obulamu bwange ate ye
akakebe ke basindise okubanze kakubyemu ye ne kamuyuzaamu face wakati omwana ne kagubejjulamu n'avaamu n'amannyo. Mu mbeera y'emu omukumi wange eyampeerwa akakiiko k'ebyokulonda apande kato bamukubye eriiso katono liveemu era abo bombi tubasindise mu ddwaliro mu ambulance. Naye ate ne mu ddwaliro tubasoosezza okubawa first aid naye poliisi owandagazaayo amasasi ne tear gas. Olwaleero bwe tutuuse wano Jinja era poliisi n'amagye gaggadde amakubo ne gatulagira tuyite makubo g'eno mu byalo. Era nga bwe mulaba tubadde tuze eno tuyite eno mu byalo. Naye poliisi n'amagye ne bakuba amasasi ne bakuba emmotoka yaffe emipiira gyonna ne bagikuba amasasi ng'era bwe mulabye abalala bwe mujja okulaba. Ekyennaku kibadde okulaga nti badde baagala bulamu bwaffe. Kino ekituli kya sasi. Honorable Zaake abadde atudde wano nga driver wange atudde wali. Tetumanyi ngeri ki gye bawonye naye bakyali balamu newankubadde driver wange tali mu mbeera nungi. Kakati engeri gye batukomeza, engeri emmotoka yaffe gye bakubye amasasi emipiira gyonna ne gituula, tetulina bwe tuyinza kweyongerayo ssaawa eno. Tusazeewo olunaku lw'enkya okukeera ku makya tugende ku kakiiko k'ebyokulonda katunnyonnyole ani akulira okulonda kuno, magye na poliisi obako akakiiko k'ebyokulonda. Kubanga byonna ebikolobero ebibadde bitukolebwako akakiiko k'ebyokulonda akasirise, mwami Byabakama asirise. Bwe bampamba nga bampambira ddala okuvaawo ku nomination ground we batunominatingira, mwami Byabakama yasirika. Bwe nayogera naye ku simu yagamba tiyategeera nti baali bampambye. Akakiiko k'ebyokulonda tekavaayo kubaako kyekugera. Bwe bankwata okunemesa okugenda mu disitulikiti 15 akakiiko k'ebyokulonda kasirika tekalina kyekagamba. Bwe batta Abannayuganda abasuba mu 100 nga babakuba amasasi poliisi n'amagye kubanga bawagira Kyagulanyi, akakiiko k'ebyokulonda kasirika tekalina kyekayogera. Bwe bazze nga batulemesa okugenda okwogera n'abantu mu bitundu ebyenjawulo, akakiiko k'ebyokulonda kabadde kasirifu. Olunaku lwajjo poliisi yasse abantu 5, omu ku bo nga mukwano gwange nnyo gwena Kifuma, ng'emmotoka za poliisi zibatomera kyeyonenere ne zibata ne zibayitako ne zeeyongerayo. Bangi ambulensi yaffe tutambulirako eya mwami Serukenya yagezezzaako batussa mu ddwaliro, naye ate magye ne poliisi ne bagala amakubo paka we baafudde. Olunaku lwa leero bwe bakubye abannaffe be tutambula nabo nga mwe muli n'owa poliisi, akakiiko k'ebyokulonda gwe kampa, akakiiko k'ebyokulonda akasirise. Saawa zino obulamu bwaffe buli mu matigga, mmotoka zaffe bazikubye amasasi, naffe tetumanyi bulamu bwaffe bwenkana ki bukyasigaddewo. N'olw'ensonga eyo olunaku lw'enkya tugendagenda kakiiko k'ebyokulonda katunnyonnyole oba mwami Byabakama okulonda kuno takuli mitambo, ekyo nakyo akyogere. Mwebale nnyo, mwebale. Yes, olunaku lw'enkya Mr. President kitegeeza ayimirizaamu kampeyini ze asobole olunaku lw'enkya okugenda ewa Byabakama akakase
oba ddala Electoral Commission yeri mu mitambo gya kalulu oba si yagirimu. Yes, twetaaga okumanya oba yali mu mitambo oba si yagirimu. Oyo nno ye Honorable Kyagulanyi bw'atyo bw'ategeeza oluvannyuma lw'ebikolobero ebize bimukolebwako okuva ku kakiiko k'olunaku lwe yeewandiisa. Abasajja abo baamuwamba ne baasa endabirwamu y'emmotoka ye era embeera eyaliwo wagiraba. Princess Sifa, where is Katongole? Where is Katongole? Katongole, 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 Katongole. Where is Katongole? I'm searching for Katongole. Olunaku lwajjo abantu 5 battiddwa poliisi abatomera. Olunaku lwa leero bannaffe 2 bakubiddwa amasasi n'obukepe bwa tiyagasi era bagenze abali mu mbeera mbi. Saawa zino batukubye amasasi. Katongole ekikiiko ky'ebyokulonda akasirisi twagala batunyonyi lwaki bigenda maaso. Well, as you've all seen, the military and the police have gone on to block the main road and diverting us from the village. Today we were supposed to have a campaign in Kayonga. It did not happen because we were blocked by the police and the military. We were diverted to village road, and even after getting back on the main road, the military and the police started shooting bullets and tear gas canisters. 2 of our colleagues were hurt badly. Producer Dan Magic, who was trying to save me from a canister, got his face split and his teeth got out. Afande Kato, who is the head of my security team, was shot on the eye, and they are both in critical condition and they've been rushed to hospital. When we go to Jinja, the military and police blocked the road and diverted us to this road where we are. But when we got here, they shot at us, they fired live bullets and flattened all our tires. And as you see, this bullet narrowly missed Honorable Zake and my driver. So we're going to the Electoral Commission to get answers to this. I just want to explain why you come together. The reason why we are going to the Electoral Commission is because all this criminality has been happening and the Electoral Commission is silent. The Electoral Commission is supposed to be in charge of our schedule. All our campaigns are known to the Electoral Commission and they are known to all other candidates. We don't understand why other candidates are campaigning, but we are being blocked by the police and military. Our people are being murdered by the police. Why are cars, military cars, following us with no number plates? Why are criminals following us with guns and not in uniform? Why are the police leaders in the regions where we go to, why do they take orders from gun-wielding individuals who are not in uniform, neither police or military uniform? We want all those answers from the Electoral Commission. Honorable Kyagulanyi agambye akooye okwogera oluzungu n'amala n'agamba Honorable Zake, my brother, bano tubasobola era tusibira ntebe mu ntebe oluvannyuma lwa bino byonna okubeera nga tubiyitamu tulina kusibira ntebe mu ntebe, lazima mateeka
ekyo kyoba omanya eyo ye bullet gwakusako mupya panchi nene mugenda ku kitunga ande Andre Andre Beta kubire honorable Watalia Geoffrey. ande All right. Mbalaze mwe mwena ababadde tebaliiwo kambayitiremu olunaku nga bwe lutambudde okuva gye twatandikidde nga olwayo tubadde tukuba district 2 ey'Akayunga n'eya Jjinja naye nga okuva ku makya embeera mwe tubadde tutambulira eringa eraga nti Kyagulanyi yagaanye yagaaniddwa okuddamu okukuba campaign. But still you want to destroy us. You wanted to kill me today. You wanted to kill me today. But I want to encourage everybody in Jinja, kubanga President Abaye ali kuida muno, ndikwenda okubayizamu amaani, tutube n'eisuubi, tutuwaamu maani. We have a right. Tulina obuyinza. Ife wano mu Busoga nife abakasinze obona abona wano. Wano mu Busoga abaana baife n'abakasinze ofiire Buwarabu. Here in Busoga tuza Kyabugege kyonna kye tufunamu. Let me tell you this. Jja mu byalo eyo. Bantu balimye ebikaado. There is no solution, and we are seeing Kyagulanyi as the solution to us. President Museveni has tortured us so much. We no longer enjoy Uganda. So message jowa abalonzi buna babe neisubi abasoga cyane ndokuba kuba ni kinu byemu bwene nchidi mwana wana mbaye muri following 14 January Kyagulanyi ni wabatatuuse mu idinda obatatuuse yo nayo na joli okali n'obuyinza obukuba akalulu nga 14 January kuba akaluluko akabonero umbrella nembera butyali wanga iferi ba candidates batanso okututiisa. They are telling us oba mukola ki even on the day of voting they are going to block us. No ochibone wechiri one. That is what they are planning everywhere. Amaina nize manje ncheya kutika ali plamuze ntebe yomo bakomisha honorable katujitujiro okubona Paul Robert Kyagulanyi yeida mu district eruka era ekyavira mu abantu okufa mu Uganda ebitongole byokwerinda abantu bafaye ku minenki Abube Kayiga kanku broking Mbumu abekyoto why did you record the clip when Ame is shooting in the president's car? Ani gwobibuuza era ani gwokozesa niba nabakulembeze abali mu kusukisa wali kuba kati kubawa Chana ndo kuba kubani kinu ife Busoga President Museveni yasoka yatusibuwa sakene cha omulimu gwakoze mu Busoga kututamu ntalo kulwana buli sawa wazza kindi bye twenda tabituwa ife Busoga byobugege bye ife tutubibona ku even participating even na abantu yagema amateka gaife yagagaba bugabe
Our kingdom is such a tufunyemu. Mumbere never irewo. Okubanga president yabairadi okuba campaign. Kibaire kibine mbere bairewo. Batukubya amasasi. Bakola buli kimu kyebenda. Tulina isuubi nti tusobola okuba akalulu. Kyandiko bakyonka. Tukuba akalulu. 14 January. Oka alina chance okuba akalulu. Enembere eriwo yakututiisa wakaliwo chance ey'okutoola nakyemalira mu buyinza. Okay, honorable, eri kubakulu ab'ennono mu Busoga n'abanaidini mu Busoga kubanga tugira okubona buli Robert Kyagulanyi ali kunoonya entebe ya bukulembeze bw'eggwanga yonna kitegeeza bw'abanga afuuse president aba bukulembeze obw'ennono bonna bubaka kigobwa kubwa kyabazinga n'abakulu ab'amadiini mu Busoga ku mbeera egira okubanga ebanga mu Busoga enfunda ibiri. Alright, omukyalo oyo bw'olabye awo ye yatwala entebe y'obwa MP obwa Jinja City nga baali bavuganya ne Maria Namuwanga. Omukyalo oyo era wali wano omulengera o president ali ne president awo Maria Namuwanga. Amanji eri oyo gw'obadde olaba ayogera era nga n'omukyalo oyo naye waali era nga bwe batamuwa kaadi yakkiriza n'agamba nti nzikiriza okubeera nga nzira ebbali. Yakkiriza n'agamba kanzira ebbali sigenda kwesimbawo ng'omuntu newankubadde nga yali alina obusobozi n'amaanyi agesimbawo ng'omuntu. Y'omu ku batono mu kaseera ako betwawa respect okubeera nga yakkiriza nti bwe batuba tebampadde tiketi nze mbadde njagala people power, mbadde njagala umbrella, sijja kwesimbawo wannamunigina. Era twalaba ne Musili David naye yakkiriza mu kitundu ekyo. Omukyalo oyo gw'olengera ye Maria Namuwanga oyo ali mu black, ye Maria Namuwanga eyali avuganya ne Manji eri oyo ali mu busuuti oyo. Era yakkiriza n'agamba nti sigenda kwesimbawo. N'agamba sigenda kwesimbawo. Twamusalutinga olw'okulaga omutima omulungi. Yes. Twamusalutinga olw'okulaga omutima omulungi. Baganda bange kampowemu kambasiibule nzijeko live eno munzikirize empowemu kubanga embeera ey'okuva ku makya eya tear gas ne live bullet kampowemu keddakiika nja kuba mbaddira naye nga nakugambye nti hashtag tuyina kola za free Uganda, we are moving a dictator, stop police brutality, Minson to freedom. Ezo tuyina kubeera nga ze tukola hashtag ezo 7 must go, hashtag ezo ze tulina okukola. N'olw'ensonga eyo mukibeeremu hashtag ezo temuzeerabira buli newe muba mukola post ku Facebook hashtag ezo temuzeerabira. We are moving a dictator, stop police brutality, 7 must go, free Uganda, Minson to freedom. Hashtag ezifaananga ezo ze mba mukozesa ku Facebook ne ku Twitter, yonna mubeere nga muzikozesa. Yes. Alright, so kambasiibulire wano mubeere bulungi. Nja kuba mbaddira nga mbawa update yonna enaaba eriwo naye sofa
kampowemu katono.